okufune mirembe naye maliridde ddala okweyambisa Yesu. Abalungi Mukama waffe yeebazibwe nnyo. Nsanyusa okubalaba nate mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Mwebale nnyo okujja. Katonda omulungi yeebazibwe. Mbaaniriza mu kifo kino jjo tetwamaliriza program olw'ensonga ezitali zimu ezibeera emabega w'emizindaalo, naye nzikiriza Katonda nti olwaleero tujja kumalako bulungi. Abamu mweraliikiridde naye immediately nabateereddeyo post ne mbategeeza ne mbagamba buli kimu kiri okay, naye waliwo ebyabadde tebitambudde bulungi. Naye nebaza Katonda omulungi ow'ekisa atuwadde ekisa ne tukomawo leero. Olwaleero ennaku z'omwezi ziri 3 omwezi ogw'E12 omwaka ogwa 2021. Ddamu owandiika ekitabo kyewawandiisa eggulo eky'Abagalatiya essuula ey'okuna okuva ku lunywa olusooka okutuuka ku lwokutaano. Owandiika omutwe gw'obubaka ogugamba bwe guti, Ugandans are we ready? Tuli ready, tuli beetegefu. Abaagala change, abaagala enkyukakyuka, tuli ready okuba nga tutwala eggwanga lyaffe mu maaso. Kati bwe tugenda okusoma mwe tujja okutegeera whether we are ready or not. Bw'omala okuwandiika ekitabo ky'Abagalatiya essuula ey'okuna okuva ku lunywa olusooka okutuuka ku lwokutaano n'omutwe ng'omaze okuguwandiika, awo teweerabira Maureen Skin Care kyekyokuddamu. Bw'oba oyina ekizibu ky'olususu ocontactinga Maureen Skin Care, bw'oba tolina namba ye inbox me ngikuwe. Program Katonda mpa ekisa tugimaleyo. Don't miss today's program. Do not miss, kubanga mu byengendo babuulira ebimu mugenda biraba enkya ku Lwomukaaga. Share the video. Bye mbabuulira leero ku Friday nga 3 mugenda biraba enkya ku Lwomukaaga nga 4. Okujjako Katonda ayambe buyambi, kubanga omusajja twamuwa enswera 2, emu ekimukozese endala ekimugaane. Kati bw'abikola tusigala tufunyeemu, bw'atabikola tusigala tumukubye ejje. Yes, so mugenda biraba enkya. Share the video olyoka okakase. Teacher Lumbuye mwamulabye yakomyewo, twebaza Katonda olw'ekyo. Kintu kyabadde massive nnyo, mwakitadde ku level ndala. Mwebale nnyo, mwebalire ddala okumwaniriza, ffenna twasanyuse okumulabako. Era akabugumu ku Facebook kati okawulira nga watabadde taata nze nabawaabira dda, kakati waliwo mmwe abamu mwabaddeko, kyokka nga Lumbuye wammwe yafa, Lumbuye wammwe simanyi baamukola biki, baamuziika mu musenyu, oba mmwe simanyi baamuggyamu enjala. Kati mwenna mwabadde ku Lumbuye wange, mwenna mulaba. Aba ASP wamma oyo Lumbuye waffe iffe twasibira ku ekyo, era twebaza Katonda nti kyekyavuddemu ekiramu. Waliwo Lumbuye ow'abe South Africa yafa, ow'abe Stockholm simanyi baamukola biki ne bamutta, tulina kusooka kwetonda bamutuddize. Awe nabuukira nno. Ow'abaani omulala ali ggulu,
neba ne balumbuye alimu bameka naye okay twebaza Katonda kubanga teacher yakomyewo ababadde mu kilasi abo bokka aba ASP Bible and Politics be batabadde surprised enamba zonna bazisoma okujjako aba ani kakalamu abakakalamu bo bagambye mama Uganda weddewo bagenze okutuuka kuba SB4 mama nyabo banange wowe mama Uganda erirudda wawano aba ASP babadde babimanyi Bible and Politics mwe bali kubeera mu kilasi mwe bali kubeera mu kifo ekituufu mwe mwabadde mumanyi ya ebigenda mu maaso enamba zonna twazisomyeko nagenza okwiranga bababuuza Devonshire white paper tubadde twakamukavalinga Devonshire white paper nengamba otyo nagenza okanga mu kilasi abaana nga basaze emikono waggulu konze kale kyekyo mwebale nnyo mwebalire ddala okubeera mu kilasi mukama Katonda omulungi ow'ekisa abawe omukisa tugenda kusigala nga tuweereza eggwanga ate kasita komanda yakomyewo buli kimu kibeera okay ngenda kutandika ne security alerts zino nsooke nzijjewo kubanga tezirinda ebintu ebimu mugenda biraba enkya ku lw'omukaaga nkiddamu mugenda biraba enkya ku lw'omukaaga ng'ennaku z'omwezi 4 okujjako nga tebibaddeewo mu State House babadde beetegekedde teacher Lumbuye yabatuuzizza obufofofo era baamulabye bwe bamaze omulaba ne batuula mu meeting yaabwe ne boogera ebintu bingi bwe bamaze meeting eyo ku ssaawa 6:45 Museveni n'ayambala eddiba lye ery'emmondo n'akwata akagoma n'akwata ne yeesuulira akaleesu n'atambula ekyennyumanyuma bw'ati ekyennyumanyuma Museveni n'asera musajja gwe bulijjo oli musezi n'atambula ekyennyumanyuma bw'ati nga yambadde eddiba ly'emmondo yali yambalidde mu mukono ogwa kkono ng'alyambadde bw'ati mu mukono guno ogwa kkono n'akagundi akaleesu n'ayambala lugabire galubire edda twaziyitanga galubire n'atambula kyennyumanyuma bw'ati n'ayingira essabuli ng'agenda ayimba mu Lunyarwanda ng'ayimba mu Lunyarwanda bw'ati n'agenda mu ssabuli naye leero mbaleetedde ebyabadde mu meeting eno yabaddemu bano abantu wammanga mwabaddemu Thomas Tayebwa oyo chief whip wa NRM video etandise kuba ebyokwogera tulina bingi tulina obudde butono Thomas Tayebwa yabaddemu Kandiho yabaddemu Kibuule yabaddemu Muhoozi Zekaine Mizimu yabaddemu Sam Kutesa yabaddemu Jim Muhezi yabaddemu Museveni yabaddemu na Mama Mbabazi be babaddeyo era bwe batyo bwe balabye teacher Lumbuye kati bwe batudde nga bamaze olukiiko ne lutandika ne batandika okubaganya ebirowoozo ensi yonna yetutegedde Kongo twagirumba tewali nsonga ekintu kitandise okutulya naye wa we twagwira ekibalo ne bakkanya bwe bati we twagwira ekibalo Museveni ye yabuuziza we twagwira ekibalo obulumbaganyi bwe twekolako mu Kampala bwali tebumala kulumba Kongo n'amaanyi ge tukozesezza okulumba Kongo okitegedde bakutte omusekuzo ne bakuba ensiri bakutte omusekuzo ne bakuba ensiri bwe bamaze ne bagamba naye kino kitukozesa kituufu mbadde nkuba nsiri ate nkubye muntu musekuzo kakati tusa mugamba nti mbadde mutaasa malaria wandi mulese ensiri ne muluma ne mulwaza malaria wagikubisa musekuzo ne batuula ne badda ku drawing board ne bagamba bwe bati obulumbaganyi bwe twekolako tebumatiza nsi yonna kyova olaba ensi yonna tewali watusaasira tewali watwebaza tewali watunyega abazungu basirise bonna batutunuulira eggwanga liganya okukkiriza social media eganya okukkiriza kati tukole tutya okumatiza ensi nti kino ekintu kituufu ADF etukuba ne bagamba bubbomu bwe twekuba tebumatiza kulumbanga bwe twalumba naye ate tubadde tuyina ekitugoba babadde baagala okugezesa ebyokulwanyisa byabwe babadde baagala okubisengula okubijja wali engogolo we nabagamba wali teacher Lumbuye yayogeddewo naye nabagambawo babadde balina bitwala babiyingize Kongo mu kitundu kye bayita komanda era excavator ziri zisima empuku
banka wansi ebitundu byonna ngenda bibawa kati mu kye bateeseza bwe bati tulina okuddamu okwekolako obulumbaganyi mangu nnyo tukakasa abantu tukakasa ensi n'abazungu bano abazungu bagaanye okikkiriza tubakakase nti ADF etuli bubi wano we wali okulya n'okkomba essowaani njagala nnyanguye secretariat zino nnyingi nzijjewo ne bagamba enkya ku lw'omukaaga ng'ennaku z'omwezi 4 abantu bano wammanga mwetegeke Namirembe Road awalinga basi oba zikyaliwo basi za Trinity Namirembe Road eno Shell eno Stay Oil eno Jaguar eno Trinity omanyinze nali road mayor nga nvuga boda nze nali road mayor kutyawo nandabawo era bwe mba nkunnyonnyola nengera n'omuntu kakati waliwo pipiki ezisala eziva wano zigenda kunywa mafuta zino zikyama zino zivaayo waliwo cafe Javas awo Trinity buses awe wagenda okubeera ekinigeria we wagenda okubeera firimu yawe egenda beerawo mu malya g'ekyemisana enkya wagenda kubeerawo nga bakamala okusaala oba eyo swala bagiyita bati eyekyemisana eyo eyamalya g'ekyemisana eyo bakwate n'abasiraamu bagenda kukwatiramu abasiraamu abamu ku bo bateeketeeke bali mu bo ekinigeria bagenda kizanyirawo wagenda okubeera amasasi ADF egenda balumbaawo enkya ADF egenda bakuba enkya ADF egenda kugwisanyawo obwanga n'abakuumaddembe bagenda kujjaawo bajjewo ADF enkya mark my words bw'oba olina omuntu akolera ku Shell mugambe tageza n'ateeka engalabi ebweru mu biseera by'amalya g'ekyemisana mbabuulidde ADF egenda salako Uganda egenda gisalirako awo awalala bwe bamaze okuteesa ne bagamba kirabika nga reason teyamatiza ggwanga munda n'ebweru tuteekwa okuteekawo ekintu ekikakasa abantu nti Uganda eri under attack era bwe bamala bateekewo bataddewo dda abantu abagenda okuwandika ku bibanja byabwe bagambe ADF egambye okuva lwe mwatulumba Congo ndowooza mutuwulidde mu Kampala wakati kati ate tukomawo ngera bwe babikola ku zibbo nabagamba oyinza okubeera n'omukyala ewaka ng'ogyeko owange temugeza ne muwayiriza mukyala wange ngamba mukyala waani awo mukyala waani nakola bwati nakubira mukwano gwe namugamba kubira bba wange omugambe nti senga mulwadde namukwena mugamba munnange mulamu gyebale kale bambe mulamu munnange oli awo lwaki totusindikidde ku oyo omwana okimanyi nti eno omuntu obutunda tebukyagenda okakasa obutunda tebukkirira nti bannange kamuweereze gwe yambala odduke kumbe muganda wange sigyalaze bakuseetinze Museveni ebyo byatukola bannange nno mukyali awo naye UK tuwoninze bakulimba yakubira mukwano gwe wali namugamba mukubira omugambe amumpeereze munnange mulamu gyebale nakutikka ne sente zino za mulwadde buno butunda kati ono sukaali kakati ate kana akawunga kano ko obugumyako kabugumye kuba kasoya tokafumba nnyo kabugumye bubugumya olubo teekamu ng'ojjako ekiriisa kireme kwonooneka obwo buzzaamu omulwadde amaanyi naye nga bw'omugoberera n'olaba gy'alaze muganda wange omuteereddeko n'akaseera Museveni byatukola n'olwaleero babiteesezza olunaaba okuba kubanga twabagamba abakuba mu ddakiika 15 bwe bamala okubala emirambo boogera nti ekyo ffe tukikoze era ku luno babadde bakitereezezza olumala okuba bwe bagambe ADF enasonga era abo leero ffe tubakubye bali abaalulisi ffe twabakuba naye bano ffe tubakubye kuba mwatusokoozezza byonna bitegeke enkya kati Museveni bikube ffe tufunamu tujja kulumwa olw'okufiirwa abantu baffe naye tujja kuba tukutegedde tobikuba oswale kati gwamanyi yagaana okutasa egirinya mbunanjokesa kakati ate yagambye bamute mbunate era wonna ffe tufunamu awalala we bagenda okukuba wulirawo bagenda kukuba bw'ova ku Namirembe Road
bagenda kukuba abo bonna be bagenda okukwata abamu be bagenda okukwatira waawo bonna esire kulu NUP Kyagulanyi yensonga enkulu gye banoonya kati awalala we bagenda okuba waawano bagenda kuddamu Berumbe Busega awali kampani y'eŋŋano gye bayita oba Supreme bagiyita Supreme eri ku roundabout Busega wa round ndowooza eyo yo saagirabako eyo yo ndowooza saagirekaawo kakati mwabaliwo gitegedde kubanze naliwo mu biseera byayiga nze Kampala namubeera Gundi Road Mayor mu biseera ebyo eyo kampani simanyi waweeri awo nawo bagenda kuzannyirawo ekinigeria ekirala ekyamasasi kikomando who killed Captain Alex bakwatewo 6 bonna ba ADF abakiri emabego bamanyi who killed Captain Alex Kandiho ne Muhoozi kati mubikole mwe mumanyi oba temubikola mwe mumanyi nze maze abantu abagenda okukulira kino ekintu ekya wano ku Namirembe Road bwe bamala okukikolaawo okukyankana naawo bagenda kugenda basooke bekwekeko ku Odi Kampala Police basooke bawummulireko awo amannya gaabwe gaagano akulidde olulumba luno ye Ainebyona John Patrick ali ku ddala lya Sergeant Ainebyona John Patrick ye yakoze eki yakulidde olulumba luno omulala mutegeddeko lya Steven nickname ye bamuyita Chimpanze bavudde bombo aina nickname bamuyita Chimpanze nickname naye erinnya lye ye Steven oluvannyuma bawummulireko ku Odi Kampala bave ku after baveewo bagende Bombo bwe bamala okuva ebbombo bagenda batikka okusimbula ebbombo bagende bayingire Congo bagende begatte ku bannaabwe abali e Congo enkya ku Lwomukaaga kati bwe babiyisaawo ne bijja ku Sande oba ku Mande oba 1 week naye ekyo kyankya bakyagala nkya kati mwabali ku mafuta omusajja agenda kukuba essasi ku mafuta gaawo gatuntumuko omuliro mbabuulidde mwetegeke mubeere ready abantu bakatundu ako Jagwa Namirembe Road mwebereremu Shero Stay Oil Jagwa Trinity naye filimu eri ku Trinity esibuka ku Trinity 1 kubanga ADF egenda kugira oba mu basi za Trinity oba basuzeewo nga bali awo basuliddewo ddala awo nange simanyi naye aba ADF bagenda obbakuba Kandiho ne Muhoozi Kaine mizimu abasajja baabwe ye Ainebyona John Patrick ali ku ddala lya Sergeant ne Steven nickname ye bamuyita Chimpanze oluvannyuma bagende ku Odi Kampala bwe bava ku Odi Kampala bagende Bombo babatikke babavuge babatwale e Congo mu bimu bye bayogedde ensonga lwaki bagenze Congo bagenze kukwekayo nuclear bomb zaabwe bagenze okukwekayo nuclear weapons zirize nabagamba zabadde gitinga nazo era excavator zatuuse dda bali mu kusima batereeza we bagenda okubikweka bagenze okukwekayo ebyo ebintu bagenze okukutulako Congo North Kivu bagijjeko ekirala bagenze okufunayo ebyobugagga era bye batandise dda okutwala batandise dda okusima empuku bagisimye mwe bagenda okweka nuclear bomb ekitundu bakiyita Eringeti between Beni and Oucha wow Beni nkugambye akatundu bakayita Eringeti between Beni and Oucha we bafunye ekitundu ekimu
we basima kati excavators za UPDF n'ebimotoka gundi ebyamaanyi biri mu kusima okuteeka ebyokulwanyisa bino underground. Ebimu babigezeseza nga bwe mwalabye, bagezeseza bakuta omusekuzo ne balyoka bakuba ensiri. Kati oba ensiri oba yabadde mu kyenyi kya mwana, kati simanyi oba omwana waali oba gundi oba taliiwo. Bwe bamaze bo bennyini ne baswala bagambye tuzanyeyo ekinayigeeriya ensi etegeere nti tulina omuntu atuddiza. Wano we bakonfamingidde olubuubuuto olwo oluli ne Congo nduddamu Kasese, Fort Potro, Bundi Bujo, yani Kisoro, yani Lukunjiri, Kabuyanda, Mwentungamo, olwo olubuubuuto olwo anti mwagambye gye babataddeko ku mawulire ne bagamba president bw'abanga asazeewo okututaasa kuba yeekera bano mbadde wano ndyoka mpulira ebintu ne ngamba Uganda nga tuli b'amaanyi. Uganda ffe tukuba n'ebyo. Okay, president bw'abanga yasazeewo, president akikole, mwebale nnyo. Anti mwamukkiriza ebirabo byammwe baleeta, ebirabo byo tuleeta, mwenna ab'olubuubuuto olwo, abakulisitiyani, abaprotestante, abalokole, mu sizoni eno muwedde. Katonda abayambe buyambi kuba mwawedde dda. Ano yawanika omukono agamba spelling ki gyoyagala. Ebirala babitadde Nyanya Komanda gye nabagamba nga ntandika nabagamba bagenda biteeka Nyanya Komanda. Mujjukira vidiyo eyo gye nasooka okuyogerera mu Congo. Nyanya Komanda nawe era bali mu kusima bateekawo ebintu ebyo. Ekimu ku byo babadde baagala okugezesa ebintu byabwe nti kubanga mu Uganda wafunda wali congested babadde tebalina we basobola bigezesereza. Ekirala nga UN ejja babuuza olukusa olugezesa ebyo ebintu mubijjeewa nga process mpanvu. Kati ate nga Uganda wanaabikuba gye binaagwa gye binaakola ki nga wali congested kwe kwefuula bino n'agenda akuba Congo awagazi wasobola okubigezesereza. Wenjogerera UPDF Museveni n'ejjeeri erya UPDF batandikiddewo dda okubba Congo. Kati bakoze bwe bati emmotoka za UPDF zatandise dda okuleeta kokowa, kofi n'embaawo okuva mu bitundu nga Nobil, Nyawuka ne Kamango. Nga bimuvuga ne bimuleeta mu kitundu ky'e Bundi Bujo. Bayitawo Kyondo, Karugutu awali barakisi eri gye baateekamu abasajja abaakuba bbomu eyawa ne Komanva. Abo abasajja be nabagamba be baakwata ne babatwala e Karugutu ku barakisi Museveni gye yateekawo ng'amaze okwokya abaana b'ekicwamba. Mugijjukire y'e Bundi Bujo eyo eri mu nsozi awo. Kaakati baagenze Congo. Ekitundu kye baakubye mwabaddemu stores z'abasuubuzi abadduse kuba baatidde ekintu kyagudde bugwi ebikompola bigwa biyokya ne badduka. Sitowa zaabwe zonna bazinyaze. Banyaze kokowa. Sigamba mbuno kujja simanyi kukungula mu nnimiro nedda. Isi kujja mbwe w'omuntu ayina mu ddiiro nedda. Bagenze kuzi departmental stores kati ate ngende mu commerce banaye. Bagenze kuzi stores zenene ezo zonna bazinyaze basomba baleeta ku side ya Uganda. Bataddewo embaawo, kokowa ne kofi, ensawo z'emmwanyi empitirivu basomba baleeta wano nga baddayo nga bagenda banona mu bitundu nga Nobil, Nyawuka, Kamango. Nga bazireeta e Bundi Bujo. Bwe batyo bwe baakoze.
okulumba Kampala enkya wamu n'ebitundu ebiddiridde Congo kikuliddwa Muhoozi Kayine Mizimu ne Kandiho tebabalimba. Please turn over. So ebimu ku byo byebyo naye Museveni atandise okweteekerateekera okusimbula okutwala ebintu kubanga by all means bateekwa okukutulako Congo bagikutuleko. Yagambye bw'ati bwe bakutulako Congo ne bagikutulamu ne bateekawo ensi gye baagala oteekawo tewali nsonga lwaki abeera yeegayirira Angola. Buli kimu kiba kijja kuggweeraawo, beesi yaabwe bagisimbaawo, buli kimu ekyabwe bakiteekaawo, tewali nsonga lwaki abonaabona ne Angola. Ekirala mweteefuteefu okumalawo banne bonna. Bw'oba omanyi ng'olina dda tegwe wazannya ne Museveni, bw'aba omanyi alina ekintu kye yakukozesa okuva nga mukyali mu nsiko, tayagala kulekawo kuba akimanyi obudde bumulekawo, buli kyakola kimugoba, obudde tayina. Okitegedde? Naye Museveni njagala nkubuulire, banno buli munna akujjukiza ku ndagaano omutabusse omumalawo. Bw'otasse oyina omuze ogujjamu engatto yo ey'omukono ogwa kkono n'ogibakuba. Mbuno bakolimira n'obakuba ekisiraani oba kiki ekiri mu kigatto kyekyo. Naye olaba abo banno b'obadde okubanga engatto bali redde okukulumiriza mu ICC. ICC ekugoba. Besigye yatulimba wano ne bateekayo ekisangosango kino ekyekasirese nga bakiwaabye bubi. Kati ICC yazzeemu n'ekiyita buto. Museveni jagenda mu ICC. Banno b'okuba engatto, boza okuba engatto, ajjamu engatto ssebo n'agikukuba mbu naakukolimidde. Alina ne gwe yakolimya n'amugamba agende ng'awunnuuna ng'empuuna malungu. Era ali eyo yagenda awunnuuna ng'empuuna malungu. Ne gyebuli eno simanyi oba battira eyo ne basuula nange simanyi, yagenda awunnuuna. Naye bali redde. Gwe Museveni, gwe weefuule firimu sita, naye we tutuuse sibe ebibyo ogende ebutale Rwanda. Kati Kagame nkuddamu omulundi okusembayo, Kagame get ready. Ebyo Museveni byagezesa asindikira Kagame sigino bagala kuba Kagame, naye nze mpagira Kagame. Erinnya lyange nti limanyi bampita Kavakule baba Banyarwanda, kakati ndi muvandimwe, mpagira Kagame tonswaza. Nkuwagidde n'omutima gwange gwonna, nkuwagidde entegeera nga tebankase. Nye Museveni ajja. Jo video yaffe eya Jo yakomye nga njogera ku kintu ky'ekisaawe ky'Entebbe. Ekisaawe olungenze mu kapolitics ngende mu Bible. Ezo security alerts enkya mutemayo butemi video yencha wekasito owulanga bagamba nti kuna Mirembe Road wabaddewo eki Nigeria katemeyo katambuze. Nakomye mbagamba nti ekisaawe ky'Entebbe kiwanuka yazze okutugumya n'agamba temufaayo bannange. Ekisaawe weekiri nze mbagambye nze nannyini mateeka, nze nkulira amateeka ga gavumenti wano, nze mpolereza. Kaseija asasula agamba nti ekisaawe bakitwala. Kati process ekisaawe gye kiriko tekiri ku stage ya tteeka. Owetteeka twali tumwagala wali mu kubaga endagaano egenda okufuga amawanga gombi kulooni. Awo Kiwanuka we yali atukolera. Naye kati Kiwanuka ajja mu kiseera kino bwe tutamwagalira. Ayinza okuba nga yali ayinamu gundi omulimu, naye si kati nkibagezeesereze ntya. Kati olutalo oluliwo loliwe luti otutta omulwadde mu ddwaliro. Duli twabadde mu ddwaliro ly'e Soroti, ababbi bajja ne bayingira ne babba abalwadde bonna ne bababbako amasimu ne batambula ne bagenda. Kati ababbi bamaze okgenda, abalwadde bazuukuka balaba nga bababbyeko amasimu. Naye kati ate yasikaali abagamba waliwo omulwadde gwe bagambye gwe kansawo asusse nnyo tetumusobola wano, genda mu lifaalo, genda e Mulago. Wabula sikaali amugamba nze nkuuma wano, nkuuma balwadde, tewali mulwadde kutuukako kizibu nga ndi wano. Naye ng'alina kukuuma ababbi bayingidde ne babba.
wabula agamba olw'okuba akola ku ddwaliro kati agumye wa kansa dokita gwagambye nti wano sikusobola asikaali amugamba nze nange ndi mukozi wano ate nvunaanyizibwa ku balwadde kubanga asikaali okubeera wali security ye y'abalwadde be bamu ku bantu bakuuma kati gwe bw'osanga omulwadde ng'ayogera ne security oba bw'osanga wa security ng'ayogera n'omulwadde olowooza byamugamba byamagezi kyamuyitako dda ababbi babbye essimu baagitutte awo asikaali we yabadde alina okukolera kireewa kiwanuka atubuuliranga bw'amanye ennyo amateeka ng'akawaayiro kagamba bwe kati kamuyitako kalamba bwe wabangawo bye mutategedde mujjanga eno ate nga mwogera Luchina ne bassaako omukono nga Museveni akimanyidde ddala tamanyi Luchina Kasijja akimanyi tamanyi Luchina be bassaako emikono gy'endagaano ku lwa Uganda akawaayiro kagamba tuwoza mu Luchina kakati kiwanuka wali otuyamba luli oba otuyamba kati yatukakasa nti ffe abakansa atuyamba kati temufaayo kubanga naye uniformu ye eriko eddwaliro Soroti Hospital aina ID security guard Soroti Hospital kati ali ku mulwadde amugumya tofaayo kansa oyo senga ofumba ebikoola bya ovacado n'obinywanga bikyayokya ng'otaddemu kaamulali kati ne bw'otagenda ku sirape oba bagiyita sirape nange simanyi mbiwulira babyogera kati n'omulwadde ataddewo okutwawuliriza oli mu kifo kikyamu ekyo oyo omusajja oyo kiyabadde agamba siteegi gye tuliko yakusasula si yakutaputa amateeka ey'okutaputa amateeka yali yaluli nga bakola endagaano kakati batulobesa ekisawe baakitwala oba bakitwala oba baakitwala nabadde njogeddeko ne ku NTV yatulimbye nti kye nabagambye nti bagezaako okutulaganga bwe bakkiriziganyizza ensi yakkirizizza Uganda egende ekube Congo ye Museveni kifaako eri ku international level ayagala kubika ntundaaze era omuntu agamba ate nga ne East Africa yamukkiriza bwe bagenze okutuwa aba East Africa babasanze mu nkuubo bali ku byabwe era obwedda beepanga bwe bati genda olabe embidde Mukasa Mbidde Omunyarwanda Museveni ye yatugamba temugamba mbu nonsosola Museveni yatugamba nze nange mbagambye nze kava kule ndi Munyarwanda kakati rekandabe wengenda okufa Museveni yatugamba Mukasa Mbidde Munyarwanda Museveni mu bigambo bye yamanyi banne be yajja nabe Uganda era yabadde wali ng'alinze munnaayogera bamugambye gwe gwaddako awo kyavajja nagamba I cannot koto and bahu of what anti alina oluzungu olwo bahu and koto najja nga babapanze ddamu omugenda okuyogera ku nsonga zino kati ffe tugambe East African Parliament yeyogedde lwaki temwatuwadde kuwa Kenya lwaki temwatuwadde kuwa Tanzania lwaki temwatuwadde kuwa Rwanda ng'owa Rwanda agamba tukkiriza bagende bakube Congo awo nandikkiriza yajjeyo ba district ze Burundi district Southern Sudan district n'alyoka ajjayo n'ebiwottonono bya Uganda munnange era ffe tukkiriza mmwe nga baani lwaki temwatulaze motion eyo nga muli mu parliament munda simanyi mu gallery nga mugidiscussingako babalimba Museveni agezaako kubalaga nti ekintu we kiri agezaako okukulaga nti ekintu we kiri naye bwe badda mu meeting bakimanyi nti ekintu kyabalya we mugenda okukakasiza mu Uganda muteekwa okubeeramu firimu mu Kampala eya ADF ne UPDF kubanga omwadda ku munne azaala UPDF NRA ate era y'omu yazaala nani ADF kati Waswa ne Kato bagenda kukwatagana bazanye ekinna-Uganda mu Kampala mbabulidde ne bwe banaakyusa ebifo ne bwe banaakyusa ekifo ne bagamba omwana yagambye Namirembe Road nti kakati tugende Nakawa era byonna bye bimu gwe kasita owulira nti ADF ekwataganye ne UPDF ng'omanya Waswa ne Kato bakwataganye era bagenda okufiiramu awo mugenda kufa bya bwereere buli kintu ekibeerawo e Uganda Museveni atudivertinga atuleetera ekintu ekifaanana okuba solution nga si solution bateesa ne bakuba Kaweesa amasasi
ne bakuba kirumira amasasi ne bakuba gundi amasasi kagezi ne bakuba abasiraamu abansa gundi amasasi naye nga Museveni agamba nabagamba tubeereko kye tukola bannange nabagamba tubeereko kye tukola nengamba Museveni tugamba tubeereko kye tukola kasitowera n'omuntu ng'agira agamba atyo oba abagamba genda ku musawo tugende tusawule okutuusa palamenti lwe yamubuuza tukole ki najja mu palamenti nawe ensonga 7-6 tuleete kamera tuziteeke waggulu tutendeke LDU tufune mundu empya tuleete uniform nga nene tuleete motoka mutuongeze sente temugenda kuddayo kulaba muntu wafa Ssemujju Nganda si yalina empaka n'agamba taata leero yogedde tuteekewo kamera naye ekyali kikubisa abantu amasasi nsonga nti kuba ku nguudo tekuliiko kamera eyo ye yali ensonga eyattisa Kaweesi kwegamba Kaweesi baamutta ku lw'okuba nga ku nguudo za Kampala tekuliiko kamera Kirumira baamutta ku lw'okuba ku nguudo za Kampala tekuliiko kamera nti bwe tumala ekyo okufa tekugenda kudda byatandise Soroti baakubye omusirikale amasasi ne bamutwalako emmundu wabula era abasoose RDC yagambye nange nabadde nzija nensanga abasajja ku geeti nempitawo nga Faza ayita ku ssabo nempita ewange bo basigadde banninda nze nentema kakati solution tuteekewo kamera tuteeke kamera ku nguudo zonna batuongeze poliisi tuongere ku police stations tuongeze ne kuba poliisi ekyo kye kimalawo obumenyi bw'amateeka mukakasa bw'oyongera ku poliisi obumenyi bw'amateeka buggwawo ojjukira nti abantu babagoba ku City Square naye yakuteze bomu yagiteze mu bapoliisi ate n'akuba abapoliisi obumenyi bw'amateeka buvaawo na kamera kiki ekireeta obumenyi bw'amateeka eyo y'ensonga wabula Eva Museveni atudaivatinga atuza ku bibye kwolwo opposition yonna yakkaanya wamu negamba yes tuteekewo kamera bwe tuteekawo kamera tugenda kuba ekyo kijja kuba kiwedde Munnayuganda yenna agenda kale asobola okufa naye oli tujja mmukwata koffe kale tuba tuli awo ne batta Nabukenya ne ŋŋamba enanga mwatusuubiza akatambi ka Nabukenya kaliwa awo Nabukenya we yali kebo twali tetugitaddeemu bulungi kale kamera yali tekola over mutusonyiwe kale koffe kale tumala okuziika Nabukenya tukomawo ne bakuba kyeyune kubanga ez'ennakawaza ezaali tezikola ne bamukubira ennansana kale kati tuwe ku katambi kano akakyeyune kuba yewe yabadde wabaddewo kamera wabaddewo kamera naye essaawa eyo twabadde mu maintenance bide wenyini twabadde mu maintenance nga amasanyalaze gavuddeko naka akatambi ne kabula kakati tukole tutendeke LDU be yakatta LDU omuyitako obuyisi bwati be yakatta mu ngeri eyo kumuyitako nga tomubuuzizza nakuba esasi mu mutwe ate bangi okusinga bali be twali tutaasa Museveni buli solution gy'aleeta era nasekeredde nnyo abantu abatereka mu NSSF kakati bakuba embuuto tufunye sente zaffe bwe kiba kirimu Museveni ng'alinamu interest alina waabateeze ebyo sebigenda mu nnyo nze economics mathematics byannema nze nakola Luganda ne Fine Art oba kati ekombina eki mwe mumanyi muginoonye mujja gitegeera erimu art erimu ne Luganda ate nga nvaawo ate bwe nsiyite Luganda mpite ki eyandagirira biology twakola gundi kombine za njawulo aba ayingira nga nze enfuluma aba afuluma nga nze nyingira kati ng'obuyambi siina nange nenoonya bye nnayiikiriza ate Fine Art egamba bweti buli nsobi mu Fine Art design kakati bw'ofuna ng'omwenda mu Fine Art oba owedde kuba buli mistake design era agamba omwana kana akantu yakafunyizza bulungi wano kumbe wakoze ensobi nga serondera ebyo ndironda biriwa okitekedde kati ebyo bya NSSF sijja biyingiramu kubanga birimu commerce birimu simanyi biki birimu economics sijja bigendamu mundeke naye kasite ekintu kibamu interest ya Museveni gwe dduka buddusi kasobola nga Museveni agambye tuyite wano gwe yita wano
oba waliwo ennyanja emyufu gweyita wano tokkiriza agenda mu korasi toyita ku korasi nga Museveni yagambye nti tuyite wano mu maaso wabaayo ekintu nkubuulirira wano kakati batudaivatinga ne batujja ku nsonga enkulu ne batutwala ku bintu ebitalina makulu bukyanga bantu bameka abafudde nga tutaddewo kamera tuyina obutambi bumeka obwa kamera obutuufu era kebalinga kebatuwadde kekaba ADF bakazanyira edit gundi center yaako nabagamba yali ku King Fahad bakola obutambi buna kyova owulira oli omwana yabadde butabika yamanyi mukoko ku IT okusinga nze oba nze bannange ninaki oba mmanyi ki ni IT simumanyi omwana yagamba bwati kali akatambi bakazanya naye kana akasooka akalimu ow'ekkanzu ye yakuba ate ye nanga atugamba ow'ekkanzu si ye yakuba ono w'ensawo ono ye yakuba omwana agamba ono yali kubibye nga bazanya obutambi buna ne balondako kamu ne bagamba tufulumye kano akasooka bagamba awo tubadde tusaaga kumba abaana bakakutte dda bakalobye ne batuleetera akalabiko okuba akatufu omusajja ajja bwati aweesa ensawo ya bbomu ku mugongo tu era yagamba uyo nanasula bakulimba bazanya obutambi buna nga bali ku King Fahad weewali senta ya byonna weewali remote okitegedde kaakati njagala mutubuulire abantu bonna abafudde oluvannyuma lwa kamera zituyambye eki wabula mu kwekalakaasa bakulagira bulungi nnyo ne bagamba si yegwe Dennis Site wano olaba Dennis Site bwe wakola olaba ne bakukwatanga n'obujulizi weebuli guwayo kyekipiira naye bwe babuuza Tegu akatambi ka Tegu kaliwa katugendeko mu bulango bwa bakama baffe kati batandise abesoroti ekikulu si kuteeka kamera ku nguudo abantu bano abakola bino bwe muba si mmwe kubanga mmwe mubikola naye katugendere ku version yammwe mmwe munoonya ki mirembe kutebenkera ababikola bakola byaki era bebaani kati bw'oba onoonyeza okuviira ddala ku kayiira nga tokwatangayo mutemu then you was a problem bw'oba si gwabikola omulembe gwakuleka gwe togusobola guveemu bwe kibanga ddala kituufu si gwakikola omulembe gwakuleka guveemu kati ku bibiri tubuulireko kimu bw'oba gw'obikola twetondere tukusonyiwe bw'oba si gwabikola bw'oba gwabikola twetondere nti nze mbadde mbikola okuviira ddala ku kayiira nze mbadde mbikola tukusonyiwe bw'oba si gw'obadde obikola tugambe nti binnemye kubanga nalemwa n'okukwata eyatakayiira nenzija nga nnemererwa paka juzi wano kwani asembyeyo kirevu ne bewakkiriza nti abaakuba mando bamanyi toba tuwanga n'abaakuba kawuma wagamba gwe waduumira tomutuwanga juzi ku kirevu wagambye nze nakomandinga kirozire nagobera step by step paka kukukuba kati either oli mu kifo kikyamu wonna tusigala ffe tukubanja tugenze mu kigambo kya Katonda gundi zonna tujja ziyitamu era tugende mu kigambo kya Katonda ng'obudde bukyaliyo tusobole okuva mu kifo kino nga byonna tubifunye Bagalatiya 5 okuva ku lunyiriri olusooka okutuuka ku lunyiriri olwokutaano. Ekibuuzo tubuuziza ekibuuzo tuli redde okutwala eggwanga lyaffe mu maaso mu generation eno mwe bembuuza abaagala obuyinza generation kubanga generation esigirwa generation iffe tetwaliwo nga tufuna independence tetwaliwo mu kinaana bajjajjaffe abaaliwo bali abaaliwo mu independence ekizibu kyabwe yali independence era ne balwana successfully ne bafuna independence omulembe omulala ogwajjawo nagwo nga guyina ebyagwo
kati guli ogwajira guno ne gukwata ffe abazzukulu ba independence kati ffe tuliwo ebyaffe byonna byawukana kubiri kubanga bo mu politics wawe wonna mwalimu Queen simanyi mwalimu simanyi endagaano ya Wankoko Bangkok simanyi Wankoko mwalimu endagaano ya Mecca ya ebyo fete bitukwatako ebyo byendagaano ya Wankoko fi Wankoko okujumulabako tumulaba mu sefulia Wankoko tatukwatako tetumurespectinga byali byabwe kakati tugenda mweno generation ene yaffe eri esigirwe eno kati yaffe etuuse ebireeta obuzibu mu mawanga naddala ga Africa generation emu omusigire kugaana kuwa musika bintu byenga omusika obudde bwe butuuse kakati kiri gye tuli okukkiriza bino mbijja kuki ebintu ebiri ewaka Museveni byatuyisaamu naffe bye tuyitamu ne bye twagala tuteekwa okukangabala kubanga generation ya Museveni ye musigire gwe baakwasa ebyobusika bya generation eno Bible egamba mu kitabo kino kye mbawadde eky'Abagalatiya omwana bw'aba akyali muto nga bosi wulira senga sente za Bulayimu Kibirige zaali zize nga tezaali za mukaji muwezi kubanga zonna zaali za mukaji muwezi kati oba abaana be bali wano bakuba kasaale ne Kasire Gwanga alina omwana akuba akasaale obadde okimanyi Kasire Gwanga bamusiba ekiwaanyi omwana we ali Abu Dhabi akuba kasaale njagala owakane nkuwe erinnya lye ne Job Namba oba mumpita wa kusaaga babasiba ekiwaanyi we bamuziika mbwate wakayina emizimu alaali era n'ekyapa akiyina yabayambako buyambi kuziikawo Kasire Gwanga geno munne yekka abaala bonna munoonye gye babaziika byaddala bwe tubyogera mulowooza tusaaga naye Bayibuli egamba bweti mu kitabo ekyo eky'Abagalatiya nti omusika bw'aba akyali muto afugibwanga muddu era omusigira amufuga lumu ne bw'oba gwe boosi nkugambye omwana wa Bulayimu Kibirige nga senga Hotel Africana yaliiye n'agirekera omwana we ow'emyaka 5 omwana bw'agendayo bamuwa ice cream era asigala ayagala agendewo bamuweka ice cream nga tamanyi nti ruumu zonna eziri muzize era bw'atambula okugenda ku TV bamugamba kale kujja kwasa vayo mwana gwe ine gundi nja lwaki ozanyira ku bintu naye ng'ali ku boosi gwasuna naye bwe katanda omwana n'akula Bayibuli bw'esomesa bwe katanda omwana n'akula n'amala n'atuuka n'ategeera embeera ekyuka wano ng'akyali muto afugibwa amateeka ge gamufuga amateeka gabeerawo okufuga generation etannaba kutuuka kwetongola generation kubanga gaba gakunyigiriza gaba gakuteekateeka mu mbeera eyo kati buli lwogenda okula ebintu bikyuka bw'obanga wali omwana omuto nnyina yamulowooleza naye bambi nno omwana nakomye dde omuyonsa nakomye dde okumuyonsa gundi ebbanga litambudde kitono omwana ayagala bbeere kati guseddume gutandika okukula negutandika okusaba maama nnyunyu namuwa nnyunyu olwo omwana ategedde enjala kakati ate awo yaguladywetinze leero mbadde njogera naye nga amugamba maama buleedi kati ninjala agitegeerera ddala maama buleedi nti nga tewali buleedi olaba gundi zigenda zikyuka kati si wakulowooleza yeerowooleza kati ebintu bigenda bikyuka Bayibuli egamba bweti amateeka gatuyambako wano ng'okyali muto gakuteeketeeke gakutuuse wali nga okuze kati olina wootuuka naye senga omusika bw'okula totegeera kyoli omusigire asobola okutwalako ebintu byo kati waliwo omusigire abeera omugezi asobola okumanya n'amanya n'agamba ono omwana newankubadde akuze naye ye ayagala bintu bya kaserengeto kati sigenda muwa kyapa wabula ajja kujjanga wanaalye omwana wa Bulayimu n'agenda wali ku Africana n'alya
nanywa n'atwala ne bakwano be ne balya ne banywa ne bamuwa omukebe gwa ice cream omunene bucket ne bamuwa bucket ya KFC McDonald omwana n'awulira n'abeeraawo NRM ebikola yakwata bakiwanda Kiwanda takimanyi nti ali mu generation ye kati atuuse obusika eddaame limuwa obuyinza okukwata hoteli ye Kiwanda hoteli ye gye bayita Uganda takimanyi ye kasita bamuwa ice cream nga Kiwanda akulugguka nga yeddirayo emitiyana nga Kiwanda atuula ng'omukuzi anywa kutuzi banange kizeeyo kati kijja kudda ku Mande mbadde manyi kino nye kyapa mbadde manyi kikinonye bannange aba bakuza babaamu abaana be batayagala bagamba naye ayina akaana kana ak'omukyalo oli omulala kana kawana emagere ako kasita okalaba omwana buli lwajja ku kyapa kwatuukira owange kitumpa ekyapa oyo saagala mulabako ddala saagala mulabako naye ono Sempijja ayina omulala ye Sempijja ono w'e Masaka oyo Sempijja kasita omuwa switi omwana yawoomera switi ate kuva buto Sempijja ye kasita omuwa switi aba amaze nti kati kola bwoti nti mutegekere yaawo balaafu muti mwanuuna ku balaafu naye bannange mwasubwa balaafu waliwo balaafu waliwo akantu akalala baali bakayitaani ke basalangako waggulu bwe kati mukanzijukiza akalala era akaali bwe katyo keka balaafu bakasalangako n'okanuuna ako kati waliwo ekisajja bakiyita Sempijja kyo kasita okiwa balaafu kaakati ne zigenda zireetaani omulala ye wa Jole Jazz kasita omu wa gundi ya Jole Jazz n'anuuna olulimi ne lufuuka lwa pinki ebyobusika tayagala kumanya nze twanywa Jole Jazz oyo ne ŋŋamba bannaye nga nafiirwa dda maama n'aŋŋamba wireva ku bintu ebyo ne ŋŋaana nga njagala biri byennyini bye baalagira byankuba enkaka byankuba omusujja nga ŋŋenda okufuka n'ogamba ono omwana afuse mirinda orange afuse ebintu nabinuuna nembinywa nembyesiiga nga biwooma kati waliwo abasika nga bo ba Jole Jazz kakati waliwo oli gwe bagamba leero bannange naye ene Masaka omanye Masaka inayo abaana babiri naye waliwo ogulenzi baguyita Mpuuga ogwo ogwana bwe gutanzita na kyapa ogwana gwagala ekyapa kyagwo buli omukuza buli bebekulu wabula mubamanyi mulaba bwe mubamanyi naye ate temubagambako oyo ye bebekulu kasita omutwale wa maamaani enaakulabye bamusambire wa maama Loda nga yefudde kalekyezi amanyi noli eyaggwamu oyo ye kasita omutwale wa maama Loda nga omumaze omusika buli omu abeera amumanyi era olumutuuka namugamba bannaye mukwano gwa maama Loda ono mwana mugjeemu nga bakijjamu kiddayo kizezengera kiddayo kisiniikiriza naye yo w'emagere ajja n'atuukawo n'atalya sebo waŋŋamba nkomewo ku lwokusatu ekyapa kya taata kiriwa ekyapa kyaffe oyo omwana abeera akuze bayibuli bw'esomesa amateeka gaali gamunyigiriza amateeka gamugaana okuvuga emmotoka kituufu mu myaka egyo amateeka gaali matuufu omugaana emmotoka ng'alina emyaka 9 ne trafiki bw'emukwata ng'ali mu mmotoka ku lw'okubanga kitaawe Bulayimu yamulekera Pajero omukuzi bakusiba awo etteeka likola naye kati omulenzi akuze alina emyaka ameka afunye diguli ye mu MDD mugijeregajerega wano agambye njagala mmotoka ya taata kati ne bwe mugenda mu kkooti bakubuuza wange ng'ekkooti eyina abalamuzi abagezi sigamba Winyiddolo ŋŋamba balamuzi kakati mmwe kakati mumanyi kasita muwulira ku mulamuzi nga bagamba Winyiddolo nedda si Winyiddolo ŋŋamba oli kisaakye ye yagamba omwana bamuwa ebintu bye omwana akuze bamuwa ebintu bye Winyiddolo nabbamu judgment Bayibuli yeyogera kati amateeka gali agaali gamuyamba mu myaka giri ng'alina emyaka 9 bw'aweza emyaka 23 amateeka gaba gamunyiga gaba tegakola kuno kati wano wembabuuliza generation mukuze bwe muba mukuze mumanyi alina ekyapa kyammwe mulinda ki
ekyapa mumanya kiina omukuza wamwe mumumanyi mukoye ice cream ekyapa bakinona batya ekyo ekyapa gweye waffe mukyala abantu beekuba ebikonde ne beekuba emiggo ne beekuba eddogo lijja lizunga ng'oliwulira mu bbanga ligulumba bayombera ki zino yinki 3 oyingidde ewange lwaki oyingira nze mpita wano ayongezayo eri ekigere wano wempita bayombera yinki 3 wano na wano waliwo akantu kennalaba ne ku Facebook nga bayombera etafaali jja wano etafaali lyo olitadde wange oli azimba nnyumba tebazenjera ku bintu bya busika bwe batyo kati omuntu ayagala ekyapa kya kitaawe so azirongazo oli mulamu ngossa sagala mubeerenga bugingo yalema okulwanirira ekyapa kya kitaawe Rwanda n'addukayo ali ku kyeyo bugingo ali ku kyeyo era ne bomulaba ababba n'abalimba n'ababba ngenda bazimbira kyaki n'abakubye enkuba ngenda bazimbira kyaki na gundi n'azimba ewuwe eyo n'addukayo tayagalayo n'agenda azimba amalala ngenda bazimbira kyaki ngenda basi meetingira mu mulinya n'agenda atimba wagenda okwanjulira okubeerawo kwa mukazi we kukulu nnyo engoye za mukazi we teziddugala naye za muye mutukuvu ave mu ggulu ajjaddeyo nga yenna asaabanye ettoomi ly'oku Kanani ayingire eggulu bamubuuze muye mutukuvu we have you been tubadde tukunenya tetukulaba ng'oddugala nva ku Kanani anti okubeerawo kwange kubadde ku Kanani bye bino ebisooto bye mulaba nga ye mukazi we toyagala asaabaane omwoyo mutukuvu aleete kanzu ye etukula yaji eteke mu bitoomi ku Kanani nga mukazi we ye toyagala ddugale omwoyo mutukuvu yabaddugala malayika kowola ba malayika bakuletera ebibyo kowola ba malayika alinyewa ye malayika alinyewaawo awaddugala ye makula watalinya makula watatuula omwoyo mutukuvu abaluganda omwoyo mutukuvu atudde wano mu masekati gaffe wano mu masekati gaffe wano gwe musajja gwe yagambye mbu simanyi buli amwogerako agweddalu amwogerako yafa Kirumira yafa Kaweesi yafa Bahiga yafa Kayiira yafa bonna baafa mwogerako wabula babalina bannange babalina Bayibuli egambye ag'amateeka gakola ku mwana omuto akuze nga atwala generation ng'otuuse mu gundi mu kwesalirawo otuuse okuze oyagala kuwasa bakyakuterekedde ekyapa otuuse ozimbye ewuwo bakyakuterekedde ogenda ogulaawo okuzimba nga kitaawo yakulekera square miles ebyo senga nabimanya luli nga sinaba kuwanganguka kujja eno okunoonya wengula akataka nga kitange Uganda yandekerawo akamayiro bannange sandivuddeyo nange nandibadde nga Sky Soldier talina gyalaga bunaku akeera bbanja kyapa mama ngenda kusanga nga bamuwadde ekikye ate nange ngende wa Sky Soldier muto wange gyebale kale nange kyange wakinzijiddeyo kati Sky Soldier ni gwakinnyima abeera mutuufu nze ow'ekiwalaata n'enziruka nesibanja bambi kasajja katuko ne kajja ne bakatambuza ne bakayiira amazzi ne bakuba ne kakomawo njagala kyapa nze ow'ekiwalaata nadduka ekyapa kyambula senga kyagula lwakuba Kyagulanyi yatwetondera yagamba neebuuza lwaki saazo ku kaluli bwe neebaka neebasa bangi senga nabaza okusaba bukyali maybe senga baaza okukadda kituufu nange sandivuddeyo nga ntegedde alina ekyapa nali mmanyi kitange talina bye yaleka nali mmanyi kitange Uganda mwavu mponga byo yakonze munnange kangende nkolere ne baganda bange batabani ba Katongole ngende mbakolere munnange anti nze nvuddemu yayita biology kangende nkolere bano nabo babeereko bwe baba nga simanyi nti kitaffe Uganda yaleka ekyapa nga n'omukuza simanyi nti ddala alina ekyapa kyaffe kati bwe nakizuula nange wensobola omuyita awo wennakwata okutuusa ng'ekyapa akitadde Bayibuli egambye bweti naye bw'amala okukula bamukwasa ekyapa Bayibuli yeyogera bamukwasa ebyobusika kubanga amateeka gaba tegakyakola
kona akuze amateeka agakugaana okuvuga emmotoka ku myaka 13 gwe bw'oyagala olyongereyo linkwatire 25 bwe basanga nkutemya olubale gwe mukyamu era bakubuuza omwana yaweza 18 19 25 omwana lwaki tomuwa kadi ya mmotoka ye omwana lwaki tomuwa kyapa kati omwana akutemedde ki lwaki omwana tewamuwa ebibye ekyo ne Winyiddolo temumulaba nga tamanyi kusala misango ogwo ne Winyiddolo asobola okugusala ogwo ne Winyiddolo asobola okugusala naye maama lwakuba guno gwamulema bamulimba bagenda muwa ssente nnyingi jjo naddamu mulaba ng'agamba bannaye mutwongere ssente ate nga luli natugamba nogenze kuyogera naye nga mugamba newankubadde tuli mu kalulu nabadde mugamba in case senga ayitamu atwongeze kasente nangamba era oluyitamu iffe basooka okujjamu n'olwaliro bakyakaaba abalamuzi tetulina ssente naye n'ekyapa kya Winyiddolo takimanyidde ddala kuba naye yawoomerwa ice cream abo abeeyo bantungo ekinyebwa ekirimu ebinyoobwa ye kasitooki wa Winyiddolo ne bw'osigaza ekyapa nkugambye ddira omusika ali mu myaka gya ebeni nga nze kitaawe namugulira nyinaye emmotoka yange kati njagala mukitwale nti nyinaye emmotoka ogisimbawo eri mu mannya ga ebeni oteekewo n'ekimotoka kitooyo okiteekaawo era ebeni agenda kujjawo ekimotoka kye bangi betulabyawo e Uganda abajjawo ekimotoka ne balekawo emmotoka abo bangi nnyo mumanyi bwe mba mbagamba mulowooza nnimba naye sirimba balimu NRM kwata emmotoka ogiteekaawo oteekewo n'omukebe gwa ice cream obayite teekaawo emmotoka oteeke wano bokisi za ice cream buli wa NRM agenda kujjajjemu akakebe bannaye Museveni agabudde bannaye mwenna mujje Kololo waliyo omuceere piraawo temusubwa kusindisa bigere ate soda jangu n'ekidomola bw'okoowa osene obasanga batambula n'ebidomola balinga bagenda ewakakande n'obabuuza bano abantu bonna bagenda wakakande ng'ate badde eno ate ng'ekkanisa eri nti asibe wakakande baawa abo bagenda Kololo kuno na soda ebyana tebimanyi nti kitaabwe Uganda ya omukuza addira kuzaabwe n'agamba Uhuru bifumbire omuceere bannange bampa omuceere gwa Uhuru inzi nga ndi kasajja katono naye nga wenzimba bwenti nsooka kukwatawo puleti 3 okuva ku mmotoka kati nendi Kololo muka Museveni lwe yannimba lwe yagamba bambi mumuwe kino ekisanja bani abanaamuwa nenkwata essowaani zange wano neŋŋamba nze muzeeyi mwongera nga nnyina wano omuceere ekyapa bakimpaamu omuceere naye ogwo gwonna gwasinga Kyagulanyi yali luddawa bwe yazuukuka saazuukuka bayibuli kati yeesomesa kakati gwe bino nga bw'obirabye bwe bakuteera waawo kati olonda ki nange buli lunaku newankubadde online nkira kubanja kyapa kya kitange Uganda omukuza ate n'ebiseera ebisinga muleka mbabulire abo abasajja abedda babanga bagezi omukuza teyavanga mu lujja addira mukwano gwe ow'ebutale Rwanda ku mulirwano namugamba musajja mukulu abantu bange bwe mbakwasa abaana bange basobola olemera ebintu byange kati gwe ow'omulirwano ebutale abaana bange bwe bakulanga obawanga ebintu byabwe naye abasajja b'ebutale beekaza naye Museveni ne Bugingo beekaza ekyapa bakiremera omusajja akimanyi munne yamugamba munnaye mukulu munnange gw'olabise mwaka gundi abaana bange bwe bagiranga obawanga ekyapa n'agamba abaana njabbawo ekyapa kyabwe kubanga era abaana basaana okuweebwa windi ebyabwe bayibuli etugaana okulya ebyenfuuzi ne bamulekwa bayibuli egamba omuntu abirya asibibwemu olube ng'asuulibwe ne mu nnyanja kati ekyo kyo sinza zennyira ku bintu by'abaana
kati ye kyakola atuteera awo mukyere Uhuru Fumba yawo Uhuru Fumba Uhuru n'aleeta n'agamba bw'ati abe 18 muyite wa Manjweri abakyala muyite wano bwoba yambadde jini damage yita wali kati abakadde kadde abasimba omuggo mugende ku mmotoka yammwe yiri kakati ate bwoba manyi oyambadde t-shirt ya NRM gwe yita wano mwenna ne baba positioninga banayite mugenda nga mulese emmere omukuza yaleese pirawo mungi buli kakati ebyemmeeza bivuddewo buli wogenda over gendo ono n'emmere nona soda twasiba soda nendeeterako mama Ebeni nga mama Ebeni ali waka nzija nkwataganye n'ekidomola ne mugamba okirabye ekidomola nga njiyemu byonna Pepsi gundi Evervesi mu kidomola kimu oba twanywa butwa kati awo simanyi nange Coca-Cola Mirinda 7up nempeza ekidomola nendyoka nzija waka ne mugamba tereka tunywere ku mmere awo nno nange nenywa ku kasoda ekkololo naye nga sikimanyi nti bannange ntunze kyapa Bayibuli egambye omwana bw'akula bamuwe ebibye Museveni tuwe ebyaffe kati nammwe bwe muba mukuze omukuza mumumanyi gyali Bayibuli si weegambye nabagamba wano kino ekintu ntera nnyo okukyogerako ku entare ya Tooro oyo Lukira Basajja Kabamba Iguru owe Tooro yali ku mbaga ya Ssaabasajja Kabaka Mutebi nga ayina ekimotoka kye naye nga ye kabaka wa Tooro n'azannya n'ekimotoka kye ne bayingira wansi mu ntebe naye eddira eyo n'azannya nga ye mugenyi omukulu ne bagamba over kabaka abuze over mutege ku miryango babbye kabaka w'e Tooro over amulabako mumulabyeko over security over mutege bwe mulaba amutwala embaga katono eyimirire baba bali awo bakyanoonya baba buuza ona amukuma omwana aliwo munnange omwana abadde atudde wano aliwa akamotoka ne kafuluma wansi mu ntimbe n'afuluma naye ekimotoka kye omusajja mugagga ye nannyini Tooro naye ng'emyaka gyagala kimotoka kati ne mu Uganda mulimu wamma wangaala ennyo oyo Kabamba Iguru I love you mwampa omukyala sibabanja Tooro sigibanja ate njibanja ki gwe owulidde njibanja Tooro sibabanja naye kakati genda ng'ozunga n'ekimotoka okimuwa olabe musajja mukulu muwanvu bw'ati kati genda ng'ozunga n'ekimotoka oba genda obimunyumize azooka akukuba oluyina abasirikale be bakutwale obyogera otya ku Ssaabasajja Kabaka entare ya Tooro omanyi waliwo eyo Mogadishu waliwo eyo Kampala waliwo eya Buganda eri ya Tooro kati yakula takyali mu kimotoka ye nannyini Tooro era olubiri lwe baalimukwasa luli ku lusozi bwe ruti bw'olutuuka lwa laawundi bwe ruti omanyi kye bayita olubiri kati yakula takyali mu bimotoka mwe bannayuganda bwe munaasigala mu bimotoka mu ice cream mu pirawo wa Uhuru soda bagamba bati era kampani zonna temwerabira okujja kololo kampani zonna zisazeewo soda yena gwe zikusogola kati wa bannayuganda bwereere ojja osibe kusindisa bigere batwala mu byapa nabbanja juzi Museveni agabudde 10,000 gwe wa NUP vam NUP olwano yambadde red kale Museveni agabudde gamba oye Museveni agabudde ekyapa nusu 10,000 Museveni agabudde wama Museveni agabudde ya oye Museveni agabudde abasirikale njala yali ebaluma ne basama abasirikale balumwa sente nengamba senga omusirikale addamu amagezi n'akuba nabbanja essasi mu mutwe katusabe Mukama bawo omukisa Mukama Katonda wa Ibrahimu ne Isaka ne Yakobo tukwebaziza olunaku lwaleero Mukama Bayibuli egambye amateeka tegafuga musika nga akuze wabula ye Museveni akyatufugisa amateeka gali agatugaana okuvuga emmotoka mu 83 nazaalibwa 81 amateeka gali teganzikiriza gali ganzikiriza kipanka ekyo kyonna kivuga
kakati oyinza okujja ng'ozunga nakyo amateeka ganzikiriza ate nvuga emmotoka lwaki sikkirizibwa nenvuga ekipanka kyange ekitaliiko mateeka era n'ow'emmotoka bamubuuza omwana obadde tumulaba ng'avuga ekipanka lwaki omutomedde oba nze oba mpiseewa oba nnyingidde ekkubo kimukakatako okulowooza nti kati omwana w'ekipanka ayinza okuva wano sayidi kansibire wano nga tannajja era bwantomera bamukwata emyaka gyange gya kipanka kati nkuze mmeze n'ekiwalaata Museveni aŋŋamba wire genda ovuga ekipanka Museveni sijja kuvuga kipanka kitange Uganda yaleka ekyapa Museveni ekyapa kyaffe kiriwa ekyapa kyange kiriwa musajja gwe ekyapa kyaffe kiriwa lwaki weekomya ebintu by'abaana nga muzeeyi yakuyita nga musajja mukulu n'akuteresa ebinagamba si gwe bazaala si baana bo nkimanyi oli just mukwano gwange nterekera ku byapa by'abaana bange Yes, I'm coming. Okay. Yes. Mazima ddala ebyapa byaffe biri ludda wa musajja gwe Katonda wa Ibulayimu ne Isaaka ne Yakobo tubangize ebyaffe naffe tusituse Mukama twagala byabusika byaffe Bayibuli egamba ekiseera bwe kituuka amateeka gaba tegakyafuga mwana kuba ebibye bimuweebwa niyeekolera byayagala kati naffe tutambuleko generation eri oluna naffe tufuuka abasigire tuwe generation ejja bwe kityo bwe kirina okuba America yo bwekikola generation gundi etula negamba gundi yabagira newankubadde nga mukadde kadde atukwatemu yaba atukwatamu Obama wana yatukwatamu kati tuweeko kuweekyenda nga bakimanyi nkyajja vaawo waliwo ne gwe bawaamu kimu gwe teri kintu kiruma nga kufuga kimu nga Trump genda obuuze babiri eki nga Trump teyadda yayitirako sayidi ate no ye Trump nonno ye yakayana kusivaawo mwanzibye babiri teyadda ne ku ballot teyadda ne mu campaign teyadda yaviirako sayidi zeeri Mukama twagala ebyapa byaffe mu linnya lya Yesu nsabidde abalwadde nsabidde abantu bonna basisinkane ng'okulemerwa kwabwe bwe kuli ng'okwegomba kwabwe bwe kuli mu linnya lya Yesu mwana Katonda nzonna tusabye amiina Mukama bawo omukisa waliwo ekingobe emabega w'emizindaalo kamalo kimaliriza tusisinkane enkya aliyo gamba nti ayi Mukama olunaku lw'olwaleero mpulidde ekigambo kyo nenzikiza n'omutima gwange nenjatula n'akamwa kange nti ndokose Mukama ndokose mu linnya lya Yesu amiina Mukama banjagalire mubeere bulungi tusisinkane enkya nate Mukama bw'anaaba ayagadde I sign out.